akayimba akungumanyira ddala nti tuyingiddewo okuweereza mawuyaga kwata ku selebuo e Uganda. Nze Given Rose ne promoter Rafael abaweereza abo olunaku lwaleero ate abaweereza abo nga bulijjo tutuze okutuusako amawuyago goyagala okulaba oba goyagala okumanya agakwata ku selebuo e Uganda. Olunaku lwaleero it's a Monday, it's a fresh week. Okwegamba buli omu kati ali mukola, abalala batali mukola, abali mu lockdown like in Uganda. Kwegamba bo bali waka, bali mukunyumirwa ka TV, bali mukunyumirwa amawulire gano gemba tusako lunaku lwaleero. Naye nga mwena gyemuli, mukyebaleko. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching from. Lunaku lwaleero tuze negwire ddala nga bulijjo ebikwata ku mwana mulenzi Wike Benda ne Lydia Jasmine. Last week wavaayo amawulire agaali gakwata ku bana abantu ababiri batusulamu ekikangabwa. Buli omu n'agamba kiki kino kye tulaba. Kwegamba baateeka ebifaananyi ku social media platforms zaabwe ebiraga nti they have introduced oba they have bakola okukyala abantu ababi abalabako ebifaananyi bino. Nange nze kennyini ne other social media in-laws ne bagamba kiki kino, ne bagamba abamu ne bagamba nti it will end in tears, eno kapo temalako, it's not a good kapo. Abamu ne bagamba it's a prank, abalala ne bagamba era it's a video shoot. Naye nga the truth is it was a video shoot. Bana ababiri bavaayo ne bakakasa aliens ne bagamba it was a video shoot, era balangirira nti eno video egenda kufuluma ngenda ku mwezi 12 olunaku lwaleero lwennyini, era nga kyekyo kyennyini ekibaddewo efulumye. Bwefulumye bwetu mwana mulenzi Wike Benda n'addukirawo ku social media platforms nga musanyufu, nga musanyufu ddala n'agamba banaye the video has just come out in 4 hours just like this, but we are trending, efunye massive reception, efunye massive views on his YouTube channel. Ne Lydia Jasmine naye nabeeranga musanyufu nga bonna basanyufu, naye nga eno video nge mazo fuluma, si Wike Benda yeka asanyukiddeko eno video, especially the reception. Abayimba abalala nga otaddeko mwana mlenzi gwebaita Alan Tonics oba nga Tonics nga bwe mmanyi nga bulijjo Tonics, era naye yagenze bwatyo ku social media platforms ze na postinga, especially yagenze ku Facebook to be specific, na postinga n'agamba banaye n'angamba mbasanyukiddeko mwana mlenzi, nsanyukiddeko mwana mlenzi Wike Benda ne mwana mwala Lydia Jasmine for the video fulmi olunaku lwaleero, era naye n'abeeranga musanyufu. Si ye yeka asanyukiddeko bana abantu ababiri ne Wizzle Maniza naye yabasanyukiddeko ng'otaddeko era ne abayimba abalala. Naye nga ffenaffe wano abaga Kagwawo Media tusanyuse nnyo era tubasanyukiddeko. The video is very nice, nga bw'olabye ng'etambula omu video yaffe, it's a very nice video. Era congratulations the two of you, ate ffe tubagaliza bilungi byelele. We wish you a very good reception. Video ebeerenga etambula nga abajuwachinga naye twagala kujukiza gwe omulabi waffe owa Agakagwawo Media nti nawe okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku Agakagwawo Media. Thank you so much for subscribing to our channel. Ate bw'obanga wakatwegattako esaawa eno nga you are our first time viewer, thank you so much. Consider yourself subscribing to our channel and join the Agakagwawo Media family. Kwegamba togenda kyejjusa, naye nga nze sigenda suka kwawo lene gwe yembadde nguletedde olunaku lwaleero. Ngenda kwongera amawulire amalala bwe gajja nga bwenga kuweereza. Nsigale nze Given Rose ne promoter Rafael okuweereza. Goodbye, see you in the next video.